Obuddo bulungi mbukwagaliza nnyo naddala nga bujjudde omukisa gwe bagamba ogutalina buyiniriko. Gamba otya musajja wa Kabaka bw'atambula n'olutimbo lwa Kals TV ebbanga lyonna bamuyise mu biru Denisi. Ogamba otya musajja wange waliwo ne Kalule Kalule Dembe Dembe Kalule oyaba muzzukulu wa Kasujja ani omulala mu biru Kadiri oyabeera wa Mamba alinga mwannyina Nansubuga Aisha nina basajja bange abalala bansamba Kasimu oyomanya nti muzzukulu wa Nsamba Isa Kaludo Gambotya ndabira bannabuddu bonna seba bali saidi eyo nina basajja bange wano bannathani Rugobe bali bwayise mwena mikwano gyange mbala musizza nnyo era mbeebaza bya nsuso olw'okukkiriza okulaba nti mukyatambudde naffe nate olunaku olwaleero. Olwo nno twagala okuba nga twolekera kutunuulira nsonga ku nsonga nga bwe zifaanana okuvaako mu bitundu mukwano gwange ebyenjawulo gye twetaaga okuba nga amawulire tugafuna bulambalamba tukkiriziganye nno obudde buno njagala kuba nti nkutwalako mubannaffe ab'eggwanga lya Ukraine Russia bino byonna bye tubadde tulaba ennaku zino ng'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine nga bazuganyazuganya Abarasha ne bakubba enkambi y'okumazi y'Abarasha balumbye Sevastopol balumbye Crimea Omurasha naye amazi bwatyo n'atuuka okuba nga abaddizaamuko muliro n'abagamba musooke mu feeling emuko this music tulabe ekinzo okubanga kimuvamu wawonde we tulabira mukwano gwange gwatugoberera ng'abasajja ab'eggwanga erya Russian Federation basobodde okubanga lwakiri bakikoze ne bakubba ne basanyawo emizinga ate nno asejja emizinga egibadde ku mmundu wabula egibadde gikukuliddwa obanga giterekeddwa mu bufunze nti etterekero ery'emizinga wamu ne depleted uranium abasajja ab'eggwanga erya Bungereza wamu ne Amerika biyagala okuleeta ne batuuka okubanga we batyo nno abatasya bano babisaanyizaawo okusira ku mawulire ge tufuna gano nno goolese bulungi nnyo nga Russia bw'esobodde okubanga mukwano gwange ekola 12 major strikes ennumba zibadde 12 ez'omutawaana mukwano gwange gwatugoberera ezitagetinze military infrastructure era nga batugamba ezo ze zimu ku ezo ezigundiddwa bubi nnyo okuleka abasajja bano nga tebayinza kusigala nga bayinaayina era batugambye some of Ukraine's western supplied cruise missiles and depleted uranium shells have been destroyed in the series of strikes. Monombezo ezo mujirano atenga za mutawane ze tukoze ze zirabye nga lwakiri emizinga gy'abasajja abazungu gye bawa Zelensky atujikubye aziri depleted uranium ze basomba okujokosa amagye gaffe nazo atusobodde okubanga tuziisa mu ggaali abasajja bano batugamba Barasha zibadde ennumba za mirundi 12 ezo ezituusa okutagetinga ne zikuba Ukrainian targets abagagga Barashe batugamba era nga mu byonna ebikubiddwa batubuuliddeko mu targets mubadde mu Ukrainian aircraft and armored vehicles repair facilities mubadde mu ebifo mubaddaabiririza ennyonyi ezibeera zikoseddwa ebifo mubaddaabiririza agamotoka agalwanyi agabeera gakoseddwa wabaddewo oil refineries wabaddewo depo ez'ebyokulwanyisa ne wabawo foreign made arms byakulwanyisa ebikolebwa abazungu mubadde mu training centers mubadde batrainingira abasajja ba Zelensky ababa balina okukola ebikolebero mu ggwanga lya Russia mubadde mu accommodation occupied by foreign mercenaries nazo musajja omurasha atugamba zikubiddwa ezo accommodation ezogerwako ze ziruwa nti bano ba foreign mercenaries abajira mukwano gwange mu foreign legion abeba bavudde mawanga agatali gangeri zimu ne bagamba katugende mu nsi ya Ukraine okulwanira ku Zelensky katugende mu ggwanga lya Ukraine tukubaba sajja abeggwanga lya Russia naye jukira abo bajjanga bagenda kusasulwa omusajja natu ko kubanga bwati akirizo okukola operation ezezo nga yegase uwamu n'amajage eggwanga lya Ukraine naye nkiddamu nga waliwo akasimbi kalina okubanga bwati afuna kati ababadde n'ekifo gy'abadde mukwano gwange lwakiri nno bawangaalira ekifo ekyo batubuulidde nti omusajja omurasha bwati akibwatudde kyonna Russia egamba nti wakati mu kuteebereza bafoleni mercenaries n'aba bajasi ba Ukraine abadde mu kifo ekyo kubiddwa babadde wakati w'ebikumi bisatu n'ebikumi bina Russia bwetu kakasiza naye nga teyina exact figure gy'esobola kubanga bwetyo mukwano gwange ekutegeeza era watugamba mukwano gwange gwatugoberera nti mwezo ennumba zonna
nti basobolede ddala okubanga bwe batyo bakendezeza kumanyi gw'omusajja ono w'eggwanga lya Ukraine nti ne bino byonna byolaba nga bagezeo kati okulumba emyalo egy'eggwanga lya Russia akwagala kubaako engeri gye balaga nti naffe tetunnaba kubanga tu power game okusira ku bannaffe aba Minister of Defense ya Russia batugamba high precision long range ground and air based missiles and drones were deployed during the strikes bwe tubadde tukuba nate ebifo ebyo embeera gye tuyitiddemu yeeyo kujjayo mizinga giri gikabikabi gikanyugira ewala ate ne gikuba tageti bulambalamba drones zitukoledde nnyo as a result of the attacks significant damage was delivered to the logistic systems of the Ukrainian armed forces operating the Kherson and Zaporizhzhia directions bye ebifo ebyo ebikoseddwa ennyo okusinira ku bannaffe ab'eggwanga lya Russia bakoseza nnyo ebitundu ebye Kherson ne Zaporizhzhia gye basinze okubanga bagunda era batugamba part of the stocks of cruise missiles and depleted uranium shells abasajja bye baawaayo bye byonna mukwano gwange bano ebasobodde okubanga lwakiri basaanyizaawo ddala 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 era bano nno mukwano gwange njala nkutegeeze abasajja bakulu abatu kakaseza waliwo multiple rocket launchers ne air defense systems na zonga zikubidwa omusajja omurashya bwatu kakasa yadde zino air defense systems te batu nyonyodde system nabakije mukubye kubanga Ukraine eyinezi werako inazipa inazi patriot inazi irct inazi nasamuzi inazi bulke kaite batu bulidze ziruwa ezikubidwa Ukraine jukire eno na ebyo kulanyisa bino rashya byetugamba byekubye luvanyuma lwa kuchima nyanti waluo ebyo kulwanyisa ebyajuwebwa na dalomuli emizinga egy'omutawana zisi storm shadow zisi kalp eagle long range mizauze air launched cruise mizauze akugamba uweziri aweziwalira kodala kati omusajja omurashya ali ku muyiggo okulaba butya bw'asobola okubanga azanaamiriza okusinira ku mawulire agasky news gafulumizza nga gatugamba nti zino storm shadows abasajja ab'eggwanga lya Ukraine baazi deploying n'esobola okubanga nazo zitandika okubanga zizoganya amagye g'eggwanga lya Russia nti ne bw'olabanga ne Russia kati eteekamu amaanyi mangi nnyo okuziyiga okubanga baziruubirira okuba nti bazibwatula bakimanyidde ddala nti ezo ze zaabaleetera obuzibu gye buvuddeko gy'oli abalamu awo okutuuka okubanga zikosa ezimu ku mmeeri ez'omusajja w'eggwanga mukwano gwange erya Russia Russia ebadde egezaako okubanga erabula ebbanga erivuddeko emabega erabula amawanga g'abazungu naddala ago agali mu nteekateeka ey'okwagala okubanga batambuza ebyokulwanyisa bitwala mu ggwanga erya Ukraine omuli n'emizinga egyo egy'omutawaana ddala Russia ng'ebagamba nti ekimukola akyekimu ku ebyo ebigenda ate okwongera okutondawo embeera naffe tuleetera muli kwegamba obwetaavu obukuba eggwanga erya Ukraine tulikoseze ddala mu ngeri eyinza okubanga obuulyawo ya tabu nnyo kale mbufunze ky'olina okubanga omanya nti embeera yo bwetyo ekwata ku lutabaalo asofa abwekyagenze maso n'okubanga mukwano gwange ewulirwa naye nga nkweyanza nnyo olw'okwewaayo n'okkiriza okutambula n'olutimbe olwa Kals TV kale nno tise weekend lunaku lwa Sunday akadde kawaka bwete wetukikola mpola mpola okubanga tubikotoosaako byonna nzikiriza nnyongera okusiima ggwe alina nga atanna subscribinga gw'omanyi nze nakuteera Mukama Katonda ate gwe ya subscribing edda no sharinga ne tutambula bulungi Mukama Katonda akuume.